bagambi bakomonge nakuzo mwezi 3 tugenda kuba lwa 5 tusobola okuuliriza response oba okuddamu kwa state kwa application je tukoze iyo kweyimirirwa so katuja kulinda mpaka ngenda kuzo mwezi 3 olwo 5 tuulire response ye nafe tukole reply yafe ku response jana abakoze tulindewo okusala kwa court echo cho amateeka gaffe gakkiriza omuntu dembe lyabwe bange okwekalakaasa songa tuyina kusaba lukusa eri police abantu baffe tulowooza nti nno babadde kye bakola tekimenya mateeka era nga tuli ready okudefendinga right yabwe y'okwekalakaasa kube ebeera protected by the constitution ebaweebwa ssemateeka tuli ready okulwanirira obwenkanya bwabwe okulaba nti n'emisango gyonna tegibasinga kuba tebalina musanga ate nga balwanirira muntu wa wansi njogedde ne Basipiika bagumu ku nsonga eyo kubanga kye babadde bakola kye kiteekwa okukolwa muntu buli muntu omulamu kati okugamba ku jimu enerekerawo okusiba abantu mu bukyamu erekerawo okuwamba abantu erekerawo okubonyaabonya abantu kye babadde boogerako so obuvunaanyizibwa obusinga busigadde gye tuli okwerwanako okulaba nti tunyiiga ne tugoba divinoli jimu eyo Speak! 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 Speak!